taginga omubakawo omubuuze nti watadde omukono ku kujja obwesige mu baali akasente oba wasaidinze nabo ate tulinze lisiti okulaba kwabo abaateeka omukono n'abataateekako abasaidinga neki tujja kugisaba sekikuba agituwa jajjituwa naye ku nsi kuno teri kintu kibi nga kwefuula mawale mwana oyo baamuyita mukama we n'amuyita n'amugaa twategedde ebyagwawo wali akasente naye waayo entebe yazaake ojje tutambuze emirimu agenda okulaaani gomumanyiira ate munaye bannamateeka abaasoma amateeka n'alyoka akuba midiya tuwa n'alyoka akakasa edduniya eno nga nuupu bwetalina buyinza busobola kumujja ku bwa komisyona. I affirm the fact that I confess no wrongdoing, whether in law or in entirely common sense. The position of the law has been clarified to whoever wish to understand. But not to deliberately slander, and those who not deliberately wanted to slander me, or to gain short-term political capital out of the current situation. So I did set my position. It is the position of the law and common sense. N'alyoka atambula nga yefudde nnuwa amawaggali nga ayina omusajja we Abbey Bwampale. Abbey Bwampale n'alyoka amuwaga ne badduka ebyonna ebisaati ne bibazimba mugongo biti ne tugamugenda kudduka mpaka wuwa mukwano olwaleero abali akasente famaali zalimiina min nasir abali bakasente saawa eno tebalina mutaasa abaakabawa nsaidi eyakabawa olwaleero be bakulembeddemu omumuli gw'okubajjamu obwesige NRM abaali bamuwaga luli eri nti gwe yiwa bigger than that party tebakumanyira nga bamuwaga essaawa eyo nga mukama we akamuga awaayo se owaayo te ntebe nga aba NRM be bamuwaga n'omusajja wa Abbey Bwampale nga bamuwaga kati olwaleero talina mutaasa talina jadda ewaka yayonoonayo eri bana naye abamwokyesa ky'ogamba kakati abakulemberamu muwe ebyo ebitaano tebasobola kukubira sekikubo kumuga nti aa muwaaki tebasobola bamwokyesa ekyo kyaggwa enseeno ekyukirira beeranga hambo teweefuula nti gwe oli mawaggali nnyo you have to be humble mu maaso ga mukama wo beeranga hambo sometimes mulimu ebintu byemutalaba ate kakati oyo ebintu ebimu yandibadde abimanyi kati essaawa eno politiko kaliya ye yonna ba ku ttaka eyeweddewo era kati kyalina okukola kati kisanje bwe kimala okuggwa akadde buzi mu busomesa kakati munekalata agenda tugamba ki ekirala politiko kaliya ku ttaka lwakwefuula mawale obwamawale ku nsi kuno si bulungi you just have to be humble hey, abali humble baliyo kati emirimu batambuza kati essaawa eno atambula ne poti buli wadda omanyi ng'oli mu bizibu oyina engeri gyobeerawo nga olubuto luyina engeri gye lwogera lubeera lukuba embuutu nga kubulako bazinyi mubeeramu ekyoka kuuku nga kikutambula buli kaseera omuntu ng'oli mu bizibu gwe buuza anita amongi asattira buli wadda olaayo yatuse okujja ku tikitooko gye yali havuma mu kaseera ng'oli mu bizibu kuba naye kineno kimutwaliramu kati basattira bajja kakasa tulinze lisiti sebonalebo sekikubo wadde wa NRM n'ebineeno ffe bituyambanga abantu tulinze otuwe ku lisiti y'abantu abo ababaka abasayininze tubalabe buli muntu alabe omubaka we sayidi wa gy'abadde agwako nti mu paliyamenti teyagenda kukola ki kubakiikirira yagenda kusayidinga na bali ba bisente so sekikubo tujja kuba ssebo ow'ekitiibwa tulinze kalisiti yako katufulumiza katukubire ku social media tulaba ababaka abasayininga n'abatasayininga twawula obubizzi mu nte amot National Platform.